Abantu abasoba mu 14 bafiide mu kukwa waguzi okuva mu Gasume mu ggombolola y'e Bukalasi ebududu lw'enkuba etonnya obutasalako. Era tetusobola kugamba nti gyegyo egisembayo olw'okuba recovery ekyagenda mu maaso. Wano wetuogerera eri wansi tetumanyi, because kati amazzi bwe gaba gavudde eno gaba gatwala butwazi. Bwe gaba gatandika okuterera wansi eyo wegatandika okusuulira emirambo ku mabbali. Omugga gwabise ne gutwala abantu bonna abaguliraanye okuli n'essomero ddamu era nga bonna bakira banoonya. Abaana n'abasomesa tolina omu gwe walabyeko n'okutuusa kati. Munisira kino gimukumira mu gigiddwa mu mazzi ne gitwalibwa ku Bukalasi police station nga abalodi kulesi ne polisi bakola butaweera okujimira mu mazzi. Egimukumira mu tegirina bitondo ku mibiri. Abakulembeze ba sebini mu kiseera kino beetaaga obuyambi butali bumu. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2010 mwezi gwokusatu ettaka lyabumbuluka ebududu abantu abasoba mu 10 ne bafiirayo. Abantu bese mumenyekira abamu bora ko baba bapima bameshiringa wakani hakani kabla hapa utapingira abo tata wero mamu abo mona faka eji jawaliza president Museveni okugenda yo nalagira abantu bano basengule batwali we ekiri andongo ninga nabamu bachi alimede yo. Wilfred Masaba yakusakide Green Club Kede TV.